okuva mwezi gukuna district ezinanyo lusozi Erigon zesanze mbuzibwa bw'amaanyi olw'amazzi okwanjala ekirese bangi tebalina webakikaluba ebukedia amagombolo okulimaleera Colin Kabura Aminet Kigundu ne Kamutuli bangi ab'okusula tebakyalina oluvannyuma lw'amazzi okwanjala ne galuka n'okuyingira mu mayumba gaabwe era nga gamu galekeddwa ku ttaka. Today is a sad note that we are now in a very bad situation in the whole district where most parts of the district are in a very dying situation. Emmere omuli ebadde tusukungulwa n'ebadde ekyali amatwato gagitaliza era nga tenjala yolekeddwa okuba zimbaka kayumba. Because this is the process now of getting rotten. Wano bweralikivu embeera eriwo yandiviirako endwadde eziva ku bukyafu okubalukawo olwazi kabuyonjo okujjula amazzi nga zitandise okusaasanya obukyafu. But every other day the situation keeps on worsening. Like the situation of yesterday is different from the situation of today. Amazzi gatataganyiza ebyenjigiriza nga tiabayizi tebalina n'awakusomera songa n'enguudo ezimusaliddwako amazzi. We are requesting the government of Uganda to respond to this because schools are cut off, families are crying. Also, the communities have started using primary schools as accommodation.